twebaza Katonda yatuwa abaana atabalina tusabe Katonda abamuwe kubanga ekyobugagga ekisembayo omuntu kyabeera nakyo kya mwana olw'ensonga nti yennyini kyekyobugagga ekikye bwe weetunuulira nga gwe kyabugagga of yourself kubanga byolina gwe obikoze Katonda awadde gwe amagezi okubifuna ekitegeeza bw'oba ofunye omuntu asobola okufuna byayongerako ekyobugagga kyamaanyi ekyomwana era kyola Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti gwe n'emmaali yo muli bakitaawo ahati buli yenna alina abaana abangi abakola ki abayeyongera byabugagga abayeyongera byaki byabugagga era abaana yemu ku nsonga etusindika okukola omuntu atalina abaana takola ng'alina abaana omuntu atalina abaana bw'afuna ez'ekikomando aba amaze omuntu atalina abaana asuubira okusula owa muganda we mu galagi ne biggwa naye omuntu alina abaana obwongo bwe buba bulowooza wala buba bulowooza birala aba alowooza kusoma kw'abaana aba alowooza kuwasa kw'abaana aba alowooza kufumbirwa kw'abaana gamba ne bw'aba yeekwata bw'osanga omuntu alina abaana tatambula ng'atalina baana omuntu atalina baana bw'aba avuga emmotoka agivugira ewantu watasaanye nakuyita na katapira ate waayagala okuyita ne vitizi waayi aba avuddeyo wholesale eka abavuddeyo wholesale eka nga bwera nti fe abaavu tetutambula ng'abagagga olw'okuba tetulina bingi byakuleka tutambula twetaddemu n'obuziiza mu matu ne tutambula muko naye oba tukubira engombe tetuyita tatya kufa era oba ntomanya ntobera tondaba bambi talina byatya kuleka kubanga yenna aweddeyo yenna akoze eki aweddeyo naye omuntu omugagga aba amanyi obuvunaanyizibwa bwe aba amanyi eka bamulinze ayina ne hope ayina byayagala okukola ayina byasuubira okutuukako ate fe abaavu kasitandye yagamba atya mubuuze entambula gyatambula kati ye gyatambula yagamba ebeera tawakkulu abaavu baba batebenkevu nti Allah bw'abatwala ebisigadde emabega Allah ajja birabirira oba abaana ajja balabirira kuga baba batebenkevu n'okugenda essaawa yonna naye abagagga babamu okuwankawanka ebintu byange maali yange abaana bange kati awo ndowooza abaavu bagenda okuyingirira ejjana nga abagagga tebannaba si bwe kiri seeka wange yingire walusi sisuubira nti seeka ono bw'ana atusomesa eddiini ajja gisinga nabbi sallallahu alaihi wasallam sisuubira nze nsobola okusomesa eddiini okusinga basahaba kakati baganda bange fe obusiraamu bwatulagira okusetolinga abaana kati mmwe gye mujja nti Katonda n'abalabirira fe tetumanyi gye mujja eyo ddiini ndala eyo ddiini nki eyo ddiini ndala eyaffe gye tulina etugamba nti okuleka abaana bo nga bali bulungi kikira okusinga okubaleka nga baki kitegeeza nga bwe mbeera nga nkolerera abaana bange bendowooza gamba sina kindi bwe mmala okugenda Katonda nadda mu byange yabigaba n'agabira abaana bange byendese kugamba okufa ku baana to that extent nti Katonda yagaana nokirekera nabbi nga si yagaba emmaali eyo ye n'agyegabira mu Kurani nti onaafuna kino onaafuna ki nga kyayagala abaana basigale bulungi ntegerekese kakati fe kye tuyina mu busiraamu inginiya kigamba nti oko tukola omulimu ogutali gwaffe emirimu giri ebiri nze n'omwoyo buli omu alina ogugwe tawakkulu mulimo gwa mutima si gwa biyungo get me well Islamically mu philosophy okwesigamira Katonda ogwo mulimo si gwa mukono gwange si mulimo gwa mutwe gwange si mulimo gwa kugulu kwange ogwo mulimo gwa mutima nzo ebiyungo byange byalagirwa kugenda kunoonya ki riziki anti ulira ebiyungo Katonda yabiragira bigende binoonye ki n'agamba omutima gwo gukole ki gutebenkere nti Katonda ajaguwa kati muleese namula ey'omubiri ne mugisa ku mutima
n'ey'omutima ne mugissa ku mubiri ne mubula. Pointi yange tegerekese. Munfune omutima gwe baalagira okukola tawakkulu, okwesigamira Katonda, ebiyungo byo ne babigamba bigende bipatikane. Nga bw'olaba nammwe muli basomesa, ogamba omwana soma, nomuga weesigamire Katonda, ojja kuyita. Oba omuga ntosoma. Kakati okwesigamira Katonda kirala n'okukola kirala. Departments zaawukana totally. Ey'okwesigamira Katonda yo ya mutima, ey'okukola ya biki? Kati ebiyungo bireke bikola ibada yabyo, n'omutima kola ibada ki? Kati mmwe musitula ibada ey'omutima ne mugissa ku biyungo ne mubula. Ntegerekese munfunye bulungi nnyo. Wali ku kyokufa waliwe watavuddeyo bulungi kuba nabbi sallallahu alaihi wasallam yajja nga kyakulabirako gye tuli. Yagenda okufa nga alina abaana, yalina omwana omulamu, alinawo ne ku maali, naye ku ssaawa y'okufa eyo yali talaaja na mwana wange. Ebigambo byayogererawo birala. Yali talaaja na maali yange ng'abagagga bwe bakola ki? Nti ffe twegendereza olwokuba tulina bingi ebyokuleka. Ensomesa si ntuufu, ebyokuleka byonna tugenda kubireka. Oba olina bingi oba olina biki bitono. Kati awo abaavu wali ku tawakkulu, kigali nti abaavu tebakola, naye bo babeera batebenkevu nnyo nti ngenda kuleka amabanja gange agala kola kati kyonna kyalina mu bwavu bwe abeera munywevu. Seeka mukiye yavaayo yatubuuza omusajja ayawandiikanga amabanja mukibi n'anyiiga abuuza bewolawola biki ebyo yawola zakiika kati gojuliza. Seeka wange you right, naye kankubuulire position y'emmaali abagagga mutereeze anzijamu sigamba gwe ng'abagagga batudde eno mutereeze akiida zammwe. Ebyensi emmaali n'ezzadde tebibayinula. Allah agenda kubatwala, oba mulina nsozi za maali oba ki. Kati mubeere ng'abaavu mu kwesigamira Allah nti Allah agenda kututwala n'obugagga buno bwonna obubeepansa mu buleke. Si ng'abaavu bagenda nga baavu nga bali mu ssanda mmeka, ebisigadde byonna byonna tebirina ki. Kati emirimu gyabwe gisigale nga ate aba yagikoze ddi bwe bati nga n'emikono ne bw'aba agusibye bw'ati tugenda kugukoona guveeyo gukole ki, gukakase nti talina kyagenze nakyo. Kati ku nsonga ya tawakkulu yokka mubeere ng'abaavu, kuba omwavu ye bw'aba agenda eri Allah we talina kimweraliikiriza ku bya dduniya nti ndese kino ate ndese maali ndese abaana batusumbuwa busumbuji. Kati omwavu bwe bamutwala ne bamutaggulula ku baana agamba alhamdulillah mponye school fees. Bwamwaba ojja ku bizinesi mabanja renti landiroodi aga alhamdulillah mpumudde. Kakati okwo okutawakkala okwo Allah kwatunuulira n'asaasira abaavu. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Seeko okimanyi nti edoniya enyuma okimanyi nti omuntu bwafa agenda kusaba akomewo ku duniya, agenda kusaba akomewo ku duniya. Hadithi gwe wagisoma nga tuli wano ne seeka wa hadithi wano n'akuyambako nti Allah bwe yali atwala Uthman mbuuza kirala na malayika zajja ne zimugamba ebyo biveeko ebyo gasiya jangu eno yeri obulamu gwe wabisoma ng'oli awo. Kakati eri gy'olaga eri bw'obeera ne tawakkulu entuufu onziramu kirala kyembuuza nti Uthman bwe yamala okufa teyeegombako bye yaleka eno. Yeegomba sebo bye yaleka eno atasobola Uthman sebo yeegomba okudda eno ku duniya baali bamubonereza gy'alaze. Anti sooka owulire kye bayita nsimbi. Oba Uthman gwenjogerako mulala naawe gwegerako mulala. Uthman mutabani wa Affan yeegomba buli muntu yenna bw'afa okufa ne kuggwa
n'amala okulengera gyakola ki ng'aga nti kati Katonda amaze okutegeera nzizaayo ndabe maali yange. Hadisi teriko nfuufu. Allah kyamuwadde tosobola kumpa 10,000 neneegomba 2. The question is njagala ontegeere bulungi, omuntu wamala okufa n'alengera gyagenda okuyingira ng'aga nti Katonda kati yimiriza awe essaawa ngenda eri ngamuga nti bibyo okudi kati nno nzizaayo ndabe ku maali yange kubanga biri alabye biki birungi, era neeno ku nsi ayagala kuddayo alabe ku kirungi kyalina. Bw'obuusabuusa mu hadiisi kaakati tewali kubuusabuusa. Omuntu bw'amala okufa alina bye yeegomba, era ne bw'aba afaaga nti Katonda nindirizaako fa asaddaka nsaddaakeko. Asaddaake ki? Emaali gye tusembayo era gye tugenda nayo mu kabuli. Ayo eyo ntuufu naye tekola ku bonna. Asaba nzireyo nsaddaaka ate kukuba nga byasaddaaka abirina. Nze bwe mba ndi mwavu nga sirina byakusaddaaka, anti bwe mba ndi mwavu nga sirina byakusaddaaka siyinza gamba Allah nti nzizaayo nsaddaaka. Ate nsaddaaka eki kitegeeza nze ngenda ni mutebenkevu abawankawanka be bagagga. Okusaddaaka la ilaha illallah subhanallah naye saddaaka. Ayinza okwegomba deye gatta ne mukazi we naye saddaaka. Saddaaka teri onenti mu mane. Naye saagala mugamba abantu tetugenda na maali ng'ate batuzinga mu sanda. Sanda maali ate zibula tolako omuntu atalina lugoye. Emyaka gy'omaze ku dunia kuno wali oziseeko omuntu ng'ali bwereere sanda seka mukibi oli imaamu. Mubuuze sookoleke anjagala mu kale ekyo kimbuuza ebadde paati A. Paati B nze nyongerako ekibuuzo ekirala. Tosabirangako omuntu nti esanda ebuze. Ekibuuzo kiri seeka mukibi tolabangako omuntu gwe basabira esanda ng'ebuze. Nze nkubuuza kirala tolabangako omuntu nga banoonya omusaada nti esanda ebuze. Bangi nnyo naye remala nefunibwa. Awo oli mutuufu naye anti era awo si ffenna we twagala. Ekyo kiringa abantu abasaba nnyo Katonda nga tebamanyi nti Katonda ampa riziki. Nze sabanko Katonda riziki ati anayagala okulya riziki. I don't understand. How do you understand your Islam? Ani yakugamba nti esanda zirina okufaanagana? Esaati olwaleero zetwambadde zifaanaganya ebbeeyi. Ku lwaki nze njagala banziike mu sanda bano gye baagula ejjoola nga gye baziikamu gundi nange gye banziikamu nange gye banziikamu. Nedda nedda seeka tugenda kuzuukira mu ngoye ze twalimu. Era nabbi yatugala tuziika abafu baffe mu ngoye ennungi okusinziira ku ddaala lye. Seeka wange omuntu tojjanga seeka walusiimi nga bakwise Ssekkadde enfudde noga nti muguli wali esanda ebwayise ng'ebwayise sigulawo saati sijja kuziika mu sanda ya wali ggwe. Buli omu tulina okumuzinga nga bwe yenkana. Obutenkana kuno mbadde manyi Allah yatonda eddunia nga tetulina kwenkana naye kwakira ffenna tugenda kuzuukisibwa nga tuli kimu. Kati enjawulo ejje abagenda mu jjana kitegeeza tewali bwenkanya fi dunia wal akhira. Kati awo tugamba tutya nti Allah mwenkanya. Katonda ate bwe yatuzuukisiza nga kyekimu bw'onoozuukira n'eyazimba omuzikiti guno nga kyekimu olwo lwatabeera mwenkanya. Nedda seeka wange era Katonda mwenkanya. Era omuntu nabbi yatugala tumwambaze engoye ze ennungi. Engoye bwe zitandika okwambala alyambala ekya gweoyagala ogenderamu. Oyinza ogenda ebuko ne mu t-shirt
Lwaki oyagala ozuuke nga sezaalawo waali ng'oli mu t-shirt? Sezaala wange naye oli Allah wange yantonda. Anti eri tugenda kuzuukira nga tuli mu bantu baffe. Olaba yatugamba n'amannya, tweyita amannya amalungi kubanga eri bajja kutuyita amannya gaffe. Teryagala kumuyita wambwa gwe jangu. So tugenda kuzuukira nga bwe tuli. Tulowooza nti tugenda kuzingwa. Minzaani weegaanira okubalansinga wa wano. Allah yagaba obwavu, yagaba obugagga. Kakati Katonda tagaba bwavu. Eyo ntutte mu debate ndala. Oyagala kuba nti Katonda yatugamba okwenda era Katonda yatugaana okwenda. Ebibisi yabigaba. Ebibisi Sitaani yabigaba. I sagala genda debate. The question is it good to you? So why do you ask? La ilaha illallah. Sitaani yetulaganya obwavu, yetulaganyisa obwavu. Katonda yatulaganyisa bugagga. Temubigatta. Katonda buli kyali kyatulagira. Mu kusomesa kwo oyagala kuŋŋa nti mu basiraamu anaasinga obugagga ku dduniya ne wa Mungu yagenda okusinga ekitiibwa. Sisobola kubeera nga riziki yange yali ntono nenzijja ku lunaku lw'enkomerero nga nzitowa okusinga omugagga. Nze saagala riziki. Kigambo riziki bw'okyogera nga nva mu obugagga bwange. Debate bw'ogiteeka mu riziki. Riziki mukimanyi? Kyeki? Riziki si bugagga. Riziki kitegeeza omuntu kyateekwa okuwangaalirako wadde ekifaanana kitya. Omulalu bw'agenda wali mu kasasiro, eyo riziki. Katonda bw'agamba nti teri kiri ku nsi okuggyako nga riziki yakyo Katonda agikiwa, ategeeza nti tekisobola kufa, kirya. You get my point? Naye kuffe teri ayagala riziki okuggyako nga nze sigyagala. Nze njagala bugagga, si riziki. Riziki kitegeeza nti akantu exactly. Nze saagala bitandikirwawo, njagala bisembayo. Ne bwe yali atugamba okusaba ejjana atugamba tusabe kola ki? Nti ojja kuba oyisa ejjana mu kamooli. Saagala kamooli gye mwagambanga ejjana y'obumooli. No. I dislike it. Ne bwera ennyumba yo gweoyagala okuyita mu kamooli, ne bwosanga eddirisa nga liggule woyitamu okonkona. Open the door please. Nze nanyini maka. Eddirisa ne bw'obeera ojaamu anaayitamu muffe bw'oba oveewo. Kubanga na wano mpitawo no bakusanga olinya dirisa. Oyagala bagula omulyango ate bagule gyonna. Riziki eyo si nyende wali n'endya mu kasasiro. Riziki nze nja kusaba kati ompe ku caayi, ompe ku byolya, ompe kabalagala. Naye nze njagala riziki. Givunula hadisi. Allah nkusaba ompe. Kiki yali ategeeza mu riziki ennungi? Riziki ennungi. Entono ebeera nnungi. Ekyo kyennyini ky'ovunula kyekikugobye mu debate. Era hadisi endala egawa rizqan wasi'a. Hadisi bwegamba riziki engazi. Si riziki eno yakabalagala nti bwenja n'amenva. Okimanyi ngo bw'olya amenva abiri tofa. Bw'olya ku makya kokka tofa. Kati mwawule gusaba Katonda riziki. Era kati mulinga baganze kasita nyingira ejjana. Kiba kiwedde. Siba kiri? Byabya mulimu nze bwenfuna diguli sifuddeyo diguli yaki. Ebyo nedda. Ebina bita byagala saba riziki. Ate wali ekirungi nga kifunda. Ate ekigambo kyemuyita riziki. Riziki kitegeera besiko omuntu kwawangaalira. Nze sijja nsaba Katonda. Anti kyeŋŋamba nti eve mu bwa besiki ebeere ki? Era manda bange ekigambo ky'okozesezza okusaba engazi ate n'osaba basic. Nedda kigambo riziki. Nabbi ate gye yali asaba riziki nze sijja njagala. Tiyalina baana. Oyagala ekubise bukubisa. Nabbi bye yali asabira riziki nze si bye nsabira riziki. Nabbi tasikirwa. Era mu bimu Katonda ku lwaki yatta abaana be.
tebeevuma bwa nabbi kubanga tasikirwa byalese byonna bigenda muki. Naye nze nyina okukolerera abaana, nina abakyala bagende mu kimu kya 8 naye nga bwe bagaba n'ekimu ekyo8 kibabeesaawo ne bafanga balamu nga tebaneevuma. Omusajja teyakolanga ng'akeera ku Sande genda simanyi kusomesa katula ntubonaabona. Njagala nkole ekimu kyo8 kibeeyagazenga okusomesa kwange tekubakwatako. Temujja kusobola ibaada nga muli baavu. Wallahi temujja gisobola mubiveeko. Ibaada musooke muzituuze ezimu ezitali necessary mugende mukole sente. Kubanga ye ibaada enkulu sente. Ate oba oli mwonaabukola ng'oli mwavu onaabukola otya? Wali mbwetaaga sente. Mwe temuzannya na kigambo nsimbi. Teri ibaada enyuma ng'oli mutebenkevu wa mutima, ng'olya doodo mu butatoma sabuni gwomanyi kyekitegeeza. Omanyi kyekitegeeza n'obeera awo ewiiki, omwezi, omwaka nga tolowooza ki kye mugenda kulya. Toba na tikiti. Njagala mbabuulire, njagala muyige ekintu kino. Okweyagala kw'ensi kuli mu bintu bibiri byokka. Kubanga brain yeeyagala n'omubiri nga gweyagala. Kwe kweyagala kw'ensi kwokka. Tewali kyakusala. Brain kweyagala ne body kubeera namu nga yeeyagala. Kubera ng'omubiri tegulimu ndwadde biki awo bojja kweyagala. Mukitegedde baganda bange? Omubiri wuulira ng'oli mulamu, it's okay. Ne brain naye ffe abaavu brain teyeeyagala, ebeera mu sipaaka buli kiseera. Owangalira mu sipaaka, amasanyalaze gakuba buli ddakiika. Abaana bazzeeyo. Owangalira mu bulamu bwakwekanga. Ya Rabbi, omukazi azadde. Bannange oba kitegedde? Naye olubuto lwakuzaako ki? Otuuka eka nga bagobye abaana, brain nga 3 phase yegikuba abaana babagobye. Wallahi omukazi n'afuna olubuto ne muyomba okumala ewiiki. Onzise abaana ne bayomba okumala ewiiki kuba omukazi yafunye olubuto. Kwagamba awangala. That why Abaganda ase eno bagiyita ensi. Esa omwavu ensi. Esa, yes, ensi, they call it ensi. Kiva mu kusa. Manya okusa, manya okubeeringa. Kati ensi Abaganda kyebava bagiyita ensi, nti ensi y'omwavu. Esa omuntu nga tavaamu na nsaano. N'owangala ewuwo, wallahi lazimu ng'olinga ali mu majimbi. N'otunulira omukazi naye n'akutunulira, abaana bakutunulira. N'omwana wa 6 owa university yasabye dediya, n'otunulira owa 6. Wallahi n'owangalira mu bulamu bw'okwekanga. Oba olyawo kano akaana akakoma mu foka naleese omusajja, mwana gunzise, kikyotalaba. Omwana okufuna omukasajja akusse. Naye n'essimu gye nafunye wenaga tufunye omuswiba. Ate muno twetagala $5 bamulisika kibagenda okusoma. Tutaka senza air ticket. Nimuga gwe simu swiba. Yes. Naye ekyo kyonna olowooza
oli wayitira okusoba kw'omwana w'omusiiba okufuna sikaala omusiiba kiki namugambise gwe si musiiba ssebo naye anti si yali ayogera awo that poverty talks kati si yali ayogera awo poverty ye yali eyatula ekigambo poverty esobola okwatula ekigambo no katonda nanze eki ogenda okwekanga omaze okukyatula bameka ababyatula katonda nkubye omuggo katonda yanneerabira tewali bwavu butasobola kuba obwavu bukwatuza ebigambo byonna ebyobukafiiri n'obumalayo byonna netukolema naffe tulizifuna tulinda ebyaffe mujjana kati ate okukolema okwo kukuyingiza mu muliro jja n'ogendagendayo diggwe yagamba atya mweyagale nnyo eyo hadisi gyeri ffe bwe tuwulira eyo hadisi gyeri bwe batusomesa nti ki edduniya eno komera lya mukkiriza mu luwarabu bakigamba batya sijinul mu'minu wa jannatul kafir singa njogedde luganda waligayo ebigambo byange naye byogedde nga bwe babyogera wanze simanyi luwarabu naye ava yanyamba ate namwe n'abayamba nesisoma kubanga senga nali nasoma senga nali nakola ki naligambye nti hadisi simanyi nnyo bya hadisi seka wa hadisi wuli nze nakoma mp5 sekendi tamu manyi buniya al-islam ala khamsa siramu bwazimbibwa ku mpaji meka hadisi gye twakomako ffe naye kati dekanji kuvuunulire why not why not my dear why not my dear toyinza kunnyonnyola omuntu ayodayogera ku jjajjawo nti kankubule jjajja wange ezaalibwa jini nga tiwaliyo Can't you? Sabo wasomera Makerere. Omanye omwaka gwe yatandika. Seka Save. Wasomera Makerere. Okimanyi nti osobola okubuulira abantu emyaka Makerere gye yatandika. Waliyo? Mwaselebratinga emyaka 10. Waliwo emyaka 10. Waliyo celebratinga ki? Baba na Makerere. Bonna ani yaliwo abaali baselebrating. Tewali n'omu yaliwo. So okumanya ekintu nze kati nkakasa nti nkusinga obukulu naye simanyi myaka gyo okumanya ekintu okukikakasa tekitegeeza kumanya exactly kati hadisi gye saasoma gye simanyi egamba nti ensi okusinziira Katonda byategekedde omukkiriza yokomera Ssekkadde nabbi kye yali agamba era n'agamba nti okusinziira ebibonyoobonyo ebirinda omukyamu eri ku nkomerero wanaali mujjana awo tugeeza kitegerekese toyinzaga nti Asumaani yali mukomera n'okusinziira bye yali akola ki bye yali alina eri bino nga liringa komera. When you compare diringa ki kyova olaba nabbi eri hadisi nabazonaga nti sibulukire eno after indana layla sibulukire eno so my dear temuzanya nansi atayina nsi akhira agikube bye London kubanga ensi gye tugula muki kati when you have no value to buy something ogenda kifuna ensi eno yennimiro yawa kati bw'oba toyina nsi kwosiga enkomerero giveeko si yiyo gye bagamba nti omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti omwavu alinaanya omulogo
yakuba emimiro buli kaseera. Ajati tondeetera buzibu. Mbuuziza bubuuza. Kati nze sisobola na kukiddamu nti Hajati agambye nti waliwo hadiisi egamba nti omwavu aliraanye omuki omulogo. Kubanga oba oŋŋambye nti nze omwavu ono gwe ninaanye kati nga naye mwavu mulogo. Kakati nze banange sisomesa hadiisi wabula nze mbagamba nze emanye nti obusiraamu bwazimbwa ku mpagi meka zonna 5 zitegeeza bugagga. Eyo ngimanyi kubanga obusiraamu bwazimbwa ku mpagi meka okukkiriza Katonda n'omubaka we siwe kiri teri mufakkiriza alina kubanga mulamu ate omulamu aba alidde. Kati atalina sente zaalya oyo obukkiriza tebumukwatako aba yafadda. You get my point? Eyokubiri kuyimirizaawo ki mulimu amazzi tusaala twambadde ebyo byonna bitegeeza ngaolina this is gamba ate amazzi ogakubula baga nti ate tawaza ku kyebbeeyi ekisinga ttaka olina ebibanja. Era mujja kukisoma senga omuntu oli atayamama mu ttaka eritali lirye tayama mwetuuka. Ettaka eritali liryo bw'olizimbako olina omusango bw'otayamamako. Obabye gugwe nga tofunyemu ewuzunfu oba nga tewazizza amazzi amabbe. Eryo olinamu sheya ery'abamusirimiina ajimaina nga bula nti bwobba wali Kurani tetukuvunaana kutemako mukono kubanga byaffe by'abasiraamu naye gweoyagala byaffe oyagala kusula nange oyagala kusula bwekanga oli independent teri atayagala bwa independent kyova olaba ne mujjana teri agenda kuyingira mu jjana ya munne buli omu ayagala independence teri kukyala musisinkana mu no man's land toyingira mu jjana kati ate gwe oŋŋamba oti okunziika mulimba eya bonna abantu besigenda kubeera nabo mu jjana ng'onsuulota nabyo emyaka 10. Please understand my dear. Empaji eyokusatu gyemmanyi ya zaka eyo ffe eyo tyetagana kunnyonnyola wabula tuginnyonnyola nti omwavu alyandye. No. It's like as you see maggots tezikola mpitambi zo zirya mpitambi. Maggot si kitonde kya Allah. No. Nkuwadde ekyakulabirako sample kyekize kubanga zaka tuba twetukuza kiringa genda wa musawo n'ogamba nti naaza mu lubuto. Era bw'oli ebingi n'ofuna constipation ng'ogenda bakuba enema n'ensi bwe tukola amazambi amangi nga tuwa zaka tubeera mu constipation nga tugenda batukuba enema eigwawo nkomyawo amisi ayagala kundya amisi nebonanyi ngokomawa zaka tuba tutukuza khudh min amwalihim sadaka tutahiruhum obatukuze bakuba enema. Empaji ey'okubiri era kati mummwe tewali amanyi mugaso gwa bugagga nga miisi olukyola takyayogera emaka atwalayo baavu adiringa nabatandikira mu milioni 15 kudda waggulu umura 15 abiri hijja 3
kati yakyuka takyabawolereza kwasi kati siba kasitoma be kati lwalaba omugaso gw'obugagga wafuna esente nyingi nebagenda muhijja exactly gwerinda mukibi wanaava mu spasio nayingira mu volvo wallahi hajja kugejja omulabirawo nti muto naye yanyirira kyewali tosuubira wallahi simanyi oba bwasanga ababoda akubamu akafaananyi naye we yagivugira wagivuze naye ngaowulira otamuli wadde okola exercise yabadde akola exercise ngaabagagga bwe batambuza ebigere nga bajoginga gwe n'omusanga n'okuba neŋŋombe nkutwaleko no ndi exercise kukivugamu nga motoka ogiresewaka olowooza olumwa nga nze yadalaga mwana naye asobola ogivuga maidia kati envuga gyewogivuzeemu si gye wagivugangamu luli kati wadde ogivuga nga ifirifiri li wagivuganga okomplaininga nonyiiga n'okunyiiga exactly la ilaha illallah baganda bange allah tuwa abaana nsaba nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam afune emirembe n'ebirungi entakoma kyetugenda okwogerako kitono mu dakiika emu tugambe nti baganda bange bingi nnyo bye tusuubira era bye tujja okusanga nga ku masomero tubiriiyo naye nga twagala abaana baffe babikole ki naddala ekigambo ky'okumiitinga situation nga bweri ekyo temusuubira nti mutwala abaana ku ssomero bagenda kuyigayo okuva ku ddaala okudda ku ddala naddala okuva ku lyowaggulu okudda ku lyowansi abaana tebagenda kukiyiga ku masomero bo kye baagalayo kuva ku lyawansi kudda ku lyawa bwe bidda wansi abasomesa tebagenda kubiyigiriza baana bammwe kubanga nabo tebabimanyi era kyova olawa abasomesa munsonyiwe njagala nnyo abasomesa naye mbabule katusoma tuyiga nti abasomesa bwe bafuna ekibakaluubiriza ne beegugunga baabayigiriza abaana baffe nti nawo wanaabeera ku ssomero ne bafuna ekibakaluubiriza bakole ki beegugunge naye ne beerabira nti abaana abaffe basobola nnyo abasomesa okusinga abasomesa bwe basobola gavumenti abaana abaffe basobola okwegugunga ne batta headmaster ne bookya essomero ne batta omufumbi naye ate abasomesa tebasobola kwegugunga ne bagenda ne batta pulezidenti era bamutuuka mu maaso bananaagira ennimi zikyuka naye abaana abaffe nga baadde beekalakaasizza headmaster n'avaayo bamulya bufi ate kitegeeza nga abaana baffe bayize mu masomero nti buli lwowulira nga waliwo embeera ekunyize tonegeshetinga kozesa maanyi kubanga n'abasomesa balaze eki batadde wansi tuulu era nga balinga baganya omwana bw'afuna ekimukanga mu ssomero naye afulume agesigenda kusoma kati olwo nga tuli mu mbeera nti ekiseera bwe kituuka n'osanga nga minzaani ekyuse minzaani ekoze eki abantu nga boogeza biyungo mu kifo ky'okuteesa abantu nga bakozesa busungu mu kifo ky'amagezi abantu nga baboggola mu kifo ky'ogora empola ng'omanya nti obulamu mu nsi obulungi buweddemu kakati olwaleero obukeera nti abaana b'Ssekkadde gundi beekalakaasizza ne bookya essomero ng'abasomesa babavunaana nga bo nabo baadde balina kye baagala bakoze eki era abaana ne balaba nti bakibawadde kubanga bakoze eki naffe bwe tuba twagala kulya ku muceere twekalakaase I think I'm right oga nti mutuma abaana bamukusomero naye timulowooza nti bajja kuyigirayo okuva mu mbeera ennungi ne badda ku nkumbi ne basigala nga bakyasobola okukikola ki
okukihandolinga ate nga embeera yonna etulaga nti ebiseera bingi tuvaako waggulu ne tukkako wansi. Ekitegeeza nga balinga abakugamba nti bw'olaba nga embeera ekalubyemu genda obbe. Tebakugamba oguma otya ku ddaala lino lyosseeko n'oliwangaalirako. So kati abaana baali badde mu masomero nga bamanya nti embeera bw'ekyukamu naffe tusobola okukola ki? Okukyusa. Kati let me give an example. I don't think nti ku luno tewali ssomero lyasanze kizibu mu mbalirira yaalyo. Amasomero gaatandika gagenza okumaliriza nga kiregula 14 yakawunga. Ekitegeeza kkiriza obagaana ng'oli tayinza kuliisa baana nga bwe yali apulaninze. Kati ate okubasuza enjala afazaali omuceere agujjamu ne balya akawunga naye nga bulinaku bakoze eki. Akati ekitegeeza abaana bwe batamanya nti embeera ekyuse, abaana bajja kwokya amasomero, abaana bajja kwokya abasomesa, abaana bajja kutta buli kimu. Kati abaana balina okukula nga bamanyi nti omuntu avaako ku mbeera n'adda ku ki naye n'awangaala. So si nti buli wadda mu ku mbeera etali nnungi agenda kwekalakaasa. No, olyekalakaasa mpaka ddi? Olyekalakaasa mpaka ddi? So kati omuntu avaako kirungi abaana bayige baali badde bamanya mu masomero nti naye kati ffe tebayinza kimanya kubasomesa kubanga abasomesa tebakikkiriza. Tebalaga nti obavaako walungi ne baddako ewabi basobola okuguma. Balaga nti awo tulina kukola ki? Tebaga katugume tulwane tuveewo, tulina kwekalakaasa okuvaawo. Pointi yange tegerekese. Tulina kwekalakaasa okukola ki? Buli twagala batongeza omusaala tulina kwekalakaasa. Buli twagala batongeza omusaala tulina kwekalakaasa. The question is, abaana baffe baba bagenda kuyigamu ki? Gwe bw'obeera kubanga mukula mwagala abakozi, bw'obeera n'abakozi nga buli bwagala okubongeza omusaala beekalakaasa, kampuni eyo ogiyimirizaawo bulungi. Era bwe beekalakaasa n'obongera okimanyi nti oba obawadde laada nti oli mwagala okwekalakaasa, omwagala okwongera omusaala mukole ki? Mwekalakaase. Kati abaana baffe tebagenda kuyiga mu masomero life yakuba nti wabaawo ekibaddewo tukola bwetu ne tukihandolinga. Kuba tebalinga nti scientifically bajja kulaba nti waliwo emiti bwe girabanga ekyeya kizze gisobola okwejjako ebikoola ne gisobola okuwangaala. Kyeya kizze gwa tulisigaza emiti. So kakati baganda bange olwekitegeeza omwana bamutendese ne sente waka bwe zinaakendeeramu omukyala anobe yekalakaase ku bba. Kwegamba buli lwolaba ng'embeera y'okwekalakaase ezze mu ggwanga ng'omanya nti eggwanga eryo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kubanga okwekalakaasa tekuyina kyekulongoosa. Kati ate tulabye ng'abantu baffe buli lwe baddako wansi eddoboozi bakozesa limu lyaki lyakwekalakaasa. So kakati mugende nga mumanyi nti abaana baffe ku masomero gye mubatwala ekyo tebajja kukiyigayo nti omuntu bwakka ku ddaala alina kulirwana alivaamu ate okuddayo waggulu n'asinga nawo, kubanga ekyali badde ekituufu psychologically bwokka eddaala bw'ova eri eddaala limu nokka wansi you have to fight. Kakati ate olwo olinnya abiri nga lwonako kakuliri eddungi. Pointi yange tegerekese. Akati ate ffe tumanyi nti no, bwewabaawo ekizibu twekalakaasa. Nosanga tukuze tumanyi lulimi lwakwekalakaasa ebitaliimu. Kiki? Waliwo omuntu yabadde eri twekalakaase. Wano waliwo ki? Twekalakaase. Nogamba tunekalakaasanga bwe tutyo tufunamu ki? Tufunamu ki? Okwekalakaasa tukulina kikwali kukyusizza. Omusala bakola ki? Naam? Mbuzi ayogedde. Seka wange ekyo nedda. Oli musaveya? Oli muki? Jangu wano. Jangu wano. Wangi? Ajangu nkubuuzeeyo bwange. Jangu nkubuuze.
njagala kubuuza ekibuuzo kimu okituddemu era ngende sigenda kwongerako na kiriwa jangu nkyanukulire ngaoliwa Sheeka jangu mutuyigirize muti mwagala kusomesa mwagala ze nsomese nzekka kati ngenda kubuuza wallahi ndayidde n'erinnya lya Katonda njagala musaveya Seeka wange oli musaveya by profession osobola okubeera ng'olina abakozi b'okola nabo ng'oli ku kitangaaza kyo kino oba kiki ekikulu kitangaaza ng'oli ku pulaani z'obukyotunuulira buli wamu oli ku GPS kale bw'obeera ku GPS yo neekulagirira omwana agenda asimbe wali ejjinja aba asitula ensuululu alaga neekalakasizza agirekaawo n'abadde akutta ejjinja n'agamba nange neekalakasizza era ngenze nalyo n'adduka nga bakulese mu nsiko twongeza omusaala bwadde eno obongeza musaala oba ogoba bagobe kisinziira kisinziira nze mbuuzizza ggwe obagoba oba oboga nti kale mbongeza gwe kuba ensuuluulu naawe simba ejinya mbuuza gwe saagala osinziire njagala okyogere nga tosinzidde Seeka wange leka kutiisatiisa nze mbuuza Seeka musaveya ataddeko GPS emugamba nti ejjinja litwalewa wali omwana aba atambula n'ejjinja naga neekalakasizza nyongeza kati omusaala n'adduka nalyo n'owensuululaga nange neekalakasizza nobatulira ngaoli ekalakasizage noneekalakasizage twongeze omusaala kale twongeze yanguwa twongeze ngogamba ongezeza kanise that mbuuza ono gw'oli musaveya amaseeka wange tubuulire kyokka wallahi tusomese nze olwo nange ngende nyongeza abange nga bwe nagambye nti okaliira ekibuzo ky'ombuuzizza sikiwa nti gye kirina okuba ayabuuzizza yono sikyo era nyanukula ekisooka ddala nadduka n'ejjinja alina okwakasa nti adduka nalirye naye bw'abanga mukozi amayinja aza yagatadde mu motoka n'ensuululu yange bw'aba wakudduka adduka yekka mbuuziza kirala omusasula nze mbuuza kirala anziramu kikirala kyobuuzizza kirala nnyo sinnakubuuza nti amayinja gaani ensuululu yaani nze ŋŋambye ng'oli akaga nti nyongeza options nyingi lwaki ompa bbiri nsobola omuyita netwogera nentegeera gyava okusaba okumwongeza omusaala era bwe kibeera nga kigwana okumwongeza mwongeza mbuuzizza kirala nnyo nakolako chemistry batera nga otuwa option ya none of the above so kati nze nsakolinga none of the above nzeniwapife second term ompoleza kemisto yali mukwano gwange yafa owekabunagana option zompadde siina gyenonzeewo kati kanjize wano gwokimanyi nti ebbaluwa gyoyina ya UNEB era erina olukusa olugisazaamu omusomesa ebbaluwa gye yeekalakasa naye n'ava mu ssomero
yiye essomero lyavaamu lirye. ekyo omusomesa yagenda okyanukula Anti ogambye nti nyina okunoonya ejjinja lirye ensuulu lirye. simanyi oba oli akwogerera omusasula Nedda nze nkubuuzizza oyo gwokola naye omusasula okola otya? Ssekkadde bwe nabadde nva wano wagambye nti togenda kunkalirira ogenda kumbuuza naye ndaba kyekibuuzo nze kyekibuuzo gwe weekalirira tubuulira amazima. Sokereke nze njagala oyogera amazima ng'otya Katonda n'ekirevu kyo ne Ssekkadde eyo ebiri byonna otya Allah n'ekirevu kyo wallahi ne Ssekkadde eyo n'okulaba nti oli mu nnyumba ya Allah. Kiki ekikuli ku mutima? Kiki ekikuli ku mutima ku muntu oyo gw'okola naye? Yogera amazima lilla. Wallahi nze ansa agirina senga ombuuza. Kati question is nze ebiseera ebisinga sivuga mmotoka. Naye senga ombuuza nti driver obw'aba akuleeta Kampala n'atuuka ennakawa n'apaaking naga nyongeza omusaala okutuusa mu Kampala oba okukuzzaayo nyongeza omusaala kasumuluzo kaako mbuuza wadde natamu okuvuga emmotoka, can I call him jangu and you take me nkwongeze onzizeeyo oba ontwale mu Kampala nkwongeze? Ekyo gwe kimbuuza olebwe sikyanukule. Mbuuza Mukyalo wewaka bw'agamba nyongeza omusaala gw'akameeza wasi kyo ngenda waffe omwongeza tomwongeza. Mukyalo waka bw'aganyongeza omusaala gw'akameeza. Nga mwongeza ati ombuuzizza nkuzeemu nange mwekizibu kyammwe kitegeeza obadde olina ansa gwe gy'oyagala. Engineer obuuziza ekibuuzo nkwanukudde kubanga ogasse ebintu bibiri baasi. abadde akutuddeko oxygen. Nedda seeka yogera amazima ng'otya Allah. Nze nkuwulidde wallahi driver simuganzizaayo simwesiga omuntu andeese nankomyawo ntegerekese exactly naga kati nyongeza nyongeza exactly yekirala bw'abeera bw'afuna mugamba afuusa exquat olw'esente ze mwongeza nantomezeera. Ekibuuzo kye kiri bwe kiti sookera ddala abakozi b'enkola nabo nga ndi mu field nga bw'okireese tubayita aba chainmen oba aba porters agenda okusitula ejjinja oba nasima ekinnya ateeka ejjinja nga mashini emaze okudetecting awo tulina okuliteeka. Abo ensasula yaabwe eba ya buli mulimu gwe tukola. Kati engeri okibuuzizzaamu bwe mba wa kumwongeza oba okumugoba neewala nnyo okukola decision nga nsinzidde ku anga omuntu gy'aba ntaddeko. So emba ndi mu field oli n'akola strike tukiyite bwetyo neyekalakaasa ayina options bbiri onyongeza oba ngenda. Olw'abantu abaliwo benkola nabo olw'okukuuma n'ekitiibwa kyange ng'omusaveeri client wange nsobola omugamba naye omanyi tekirina buzibu oyagala mmeka
bwekiba kyetagisa nenzimwa naye nkakasa nti bwe tuvaawo tujja kwogera oba muritaininga oba muta bwento mbuuziza okola ki okola ki what do you do ngambye mu field eyo muvuddeyo what do you do bwe tudda mu office bye twogerako bye bireetera oba musigaza oba muta eyo nsalawo oyo nze ngambye nti neewala nnyo okukola decision ng'esinziira ku busungu bwe tubeera mu field nemugoba nga ne mukama wange waali agenda osasulira boundary opening byonna nze kati sokuleke saagalo ng'ebya mukamawo nze nakuwadde ogenda okuba ettaka lyange nze siriiyo yes genda olikube era buli babosi tibabeerenga mukuba ettaka nze ngula ettaka onsambye n'ensiko nti tunoonya mayinja ogwo mulimu gwo nze ngamba nti obuyinja bwawadde osimbewo nti bwe balirikola nga balina bwe balima oba lituuka owali oluwanyi weewo so sinza ate genda kukola gugwo kukuba nsiko ng'ate waginsasuzizza gwe okugikuba nze mbuuzizza gwe wagenza owange okukuba ettaka enakasongola otuuse enakasongola oliyo n'omusajja oli agenze n'ensuuluulaga nti bw'otanyongeza sisima oli alina ejjinja aga nti bw'otanyongeza sirisimba nange ekibuzo maze okyanukola nze nkakasa tewaliwo oyanukudde kirala oyanukuddenga olina client uliza Ssekkadde tewali wabeera mukka okujja nga wabaddewo omuliro era nkugamba nti ono okwekalakaasa alina okuba nga alina gyava kati olwokipinga environment nga terimu oba n'omulimu okuyimirira kubanga wemanga mbadde nyina ttiimu y'abantu 10 bonna ne beekalakaasa sobola kukola mulimu gwa bantu 10 nsobola okukkiriza nsobola okufunayo n'abasima bwembeera enakasongola nsobola okufuna abaki nsobola n'okufuna abakwata obuyinza nyina abakozi nyina kubanga wenkipimira ekyo nti gavumenti bwegakuwandiika basomesa efuna abasinga abakoze eki ababaddemu nodda nkubuuza otubuulire eddala ekiri ku mutima gwo nkugambye olw'okukipinga embeera ebaddewo bwe nkakasa nti embeera ebaddewo yeriwa tubadde tukola mulimu gulina okuggwa eripooti gye nyina kuwa mukama wange okumugamba nti abantu beekalakaasizza kubanga baagala mbongezi olinawo options endala olina abakozi 10 ababiri be beekalakaasizza anti nze ŋŋambye omu akutte nsuuluulu omu akutte gi golina abakozi bo bano ababiri botte ku saiti be baganyewatugaana okudibuda mbeera n'abakozi 10 ng'ate 8 basobola okukola 8 basobola okukola sisobola kubeera na 10 my dear how are you You want to tell me that as a professional surveyor osurveying ettaka lya mulundi gumu ekitegeeza toyinza kusurveyinga nansana nosurveyinga n'emukono ng'oli n'erugazi bw'oba okyasurveyinga ttaka limu lyokka nti mbali kulino poloti 5 ku 10 sikwata mulala gwandidai anti kyeŋŋamba nze njogera na musajja alina kampuni nga musaveya asobola okusavenga ettaka enakasongola nga waliyo nalaba baliwa bali eri kale n'okubaayo toliiyo gwobatumye awaayo olowooza tunaabimala bino tetujja ffe tusigadde neeno mu woteeri kawunga akalinnya twongeze bwetolongeza tukomawo nga naawe osaveyinga ddala kale mwongeza nedde kyekibuuzo kyekimu kyokka naye nabadde njogera nga manyi njogera naga professional ekitegeeza alina ki alina kampuni alina abakolamu era bwe ŋŋamba gps sitegeeza nti gwogikutte ebyo byonna biyinza n'okapeninga nga toliiyo siba kiri biyinza n'okapeninga nga nakola ki naawe toli suppose genda ku site oli obadde oggyeko oxygen ndowooza kati ontwala mu ICU nedda kyenkubuuza nti tolinayo oli kuwumura ani kyendegeeza olina kampuni yo ekola emirimu gyayo kati nze ndi wano wadeni
neyekalakasa ne head teacher niyekalakasa nze ndieno ku Sunday wangula watatwongeza msala tutusangawo walusimbi yakuzeemu ansa naye mulukuya nomugamba abadde alina gyayaga nange nkuzeemu naye olemeddeko gyoyaga toyagala bakulabe abakozi be toyagala bamwe amavaayo oli abayizi bamulaba ne bamugamba nti tolwali adi ono aganye okwogera nga abakozi bakolaki olaba nti okusomesa si kwangu naye nga the right issue is bw'obanga olina abakozi ne bakulaga nti balina kukuvuga nga bwe baagala mba temusobola kutambula wateekwa okubeerawo limiti yaabwe bwekiba si ekitegeeza bw'obanga oli wa catering bajja kutuuka okubanga mujjayo keeki ya mugole beekalakasi nti bwe mumukwatira awo talina option ajja kwongeza. You get my point? Talina option ajja kukola ki? Ajja kwongeza. Oloka keeto mugamba okuwoza omusango gwange abenga agenda kuyimira wa mailoda nge siyimirira bw'otanyongeza sente omusango gwa bbeeyi nguvaamu. Kiringa omukazi nga mwateeseza amahale nimba nga muyingira muzikiro nabwe abikolaga nti amahale no ge twateeseza amatono nyongeraako aba amaze okugamba kugamba you want or you don't want. So kati omuntu akuteeka mu fix totambulanga naye kubanga ajja kuba ategedde weakness yo. Buli lwategeera weakness yo jakubisa buli kiseera. Tolana bagamba nti ever don't argue with your wife. To argue nga ne mukyalawo. Don't do it. Kubanga teri agenda kubeerayo kukuwaana. Nti yajuinga bulungi. Ekyo kimu. Tu bwana akusinga toliddayo kusitula mutwe. Gwe nebyo byoto nalu wali owakana. Nze nkugamba naye oligira gwono bwotyo na wali owakana bwoti. Ka abakoze eki? Abakumaze. Omukazi yajuinga nebba. Namuga nti kulwaki tokkirizanga musajja namuga nti kyo kituufu nyina obuzibu obutakkiriza era senga nali nzikiriza saali kuwasiza kubanga bangi nnyo abaŋŋaana okuwasa naye neŋŋaana. Salaamu alaikum warahmatullahi.